nza ine simu. Mwali mugula tochi fine tugula amasimu naye gwe labe chuma cho mwana. Wasuzutia omulunji atulaba yekomide Flex Media official weba linyo kutulaba weba linyo kutugoberera wandukumukutu gwa fe nkwebaza ko nyimirimu ejenja ulo banafe abasobola kubanga atimwete kateka okugenda ko masinzizo agenja ulo lero nakulu wa sande omutonzi lwe yawumula kale amadini go nango lije ko banafe abaislamu naba 7cd mugende banafe musinze kumukama katonda fa abaislamu lwafe lwa kutano aba 7cd lubera lwa mukaga kali abakatuliki abakristayo mwenna kwetolera enseno yonna mubeeranga ate musinze olunaku olwe Sunday kakati yenze sula flexible nga bulijjo nakusuubiza ntulikenda bayo akakwewunyisa nokuota ategeera bulungi nga wakayitako kipapaayo nja kukomawo tukaze tuongere okubanga ate mukwano gwaffe tukanyonyoka mu mbeera yonna mu makulu agalimu oba amakusike kakati onnaku lwali nkwetedde ennyumba eno ya pastors ya Subujingo ne Susan Makula kulibaganya abantu empawa ennyumba eno nkuleetedde history waayo ani gwe bagizimbira era bagizimba mwakaki era biki byerimu eriruddawa eri ku bugazi bwenkanaki era yamalawo sente meka kale kusokera ddala ennyumba eyo ya msumba Rose ya Subujingo wa House of Prayer Ministries yatandika kugizimba mwaka gwali gwa 2015 twagenda kuyingira kutuka mwaka gwa 2019 nga ewedde emaliriziddwa kakati omuntu ayinza okwebuuza era nabi abantu abayibuuza nga bagamba ennyumba Suzani yagizimba era galimanyi ga Suzani njagala kuyimirira wano ku Flex Media official nkutegeeze nti ennyumba eno Pastor Aruza Subujingo yagizimba nga country home nga wono muzimba amaka g'omukyalo ensonga lwaki nti yagizimba walako n'ekibuga eri munnamayumba namayumba omuntu wawuli ekigambo namayumba ayinza okulowooza nti oba ennyumba eri side zeyo Busoga oba eri Manafa oba eri mbali wa nedda ennyumba eno eri wano ku njegoyego z'ekibuga Kampala mu Wakiso district kitundu ekyo oba olusozi olwo baluyita namayumba kakati ennyumba eno ndoza abagagga bonna abakozemu ku sente ezaddala basodde okubanga ate bazimba amayumba getuyita country home. Country home eno ebeera nnyumba ndoza abaganda gye bakazaako ennyumba ey'ekijja kitegedde mukwano gwange gye bakazaako ennyumba ey'ekijja. Ennyumba eno nnene ddala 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 era eri ku bugazi bwayika 20 ezettaka ennyumba eno eri ku lusozi wagguluggulu era nga okusiza ku bintu ebirimu bigifuula ennyumba ekyasobola okubanga ate ey'omulembe ddala ddala erimu tekinologiya ow'omulembe ddala erimu tekinologiya ow'omulembe ddala ennyumba eno nga we nkutegeeza nkuti baatandika okugizimbanga ne Susan Makula Bujingo tasuubirwa nti oba alikwanibwa naye along the way bintu engeri gye byatabukamu ate nga najja mu time eyo nga n'okwagala okukyankana kwali kutandisa okubanga ate kubeerawo wakati we ne Teddy Nalusa Bujingo n'asalawo n'agamba okay kakati okwewala abantu bano oba obutaleetawo nsasagge kansi tukenve mu maka ag'ekitende mwe yali abadde ebbanga lyonna n'abaana nasobola okubanga ate asengukira ddala ye n'agamba wayi kambeere mu nnyumba y'omukyalo yennamayumba so abantu abeera yabaga nti ennyumba Susan Makula yagizimba era yagizimba n'omusumba Bujingo ekyo si kituufu pasi atandika okuzimba ennyumba eno myaka kumpi ng'ena before nga tannaba kubanga ate alabagana n'omukyala Susan Makula ennyumba eno etudde ku bugazi nakutegeezezzaako yiika 20 ezettaka erimu ebisenge ebisuba 20 wansi ne waggulu erimu ebiyigo ebisoba mu mukaaga ezo zotoyi ziringa 7 wabweru ate nawo waliwo ennyumba eno erika amasannyalaze ekikomera kiriko amasannyalaze okujeetooloola pastor yasibako ekikomera kya yiika 2 kitegeeza nti yazingiza ekikomera kya yiika 2 n'ejjukira nti etutte ku yiika 20 kitegeeza nti yiika 18 endala nazo yazifensinga naye oyita mu kajjike manju okusobola okuba ngaati okkirira ddala ddala wansi kuba kati eno eri ku lusozi then oyita mu kajjike manju n'okkirira wansi waayo
waliyo basimbayo kalitunsi, waliyo ennimiro ya kalitunsi, era ng'ennimiro ya kalitunsi eno ziri mu yika kumpi nga 10 za pastoralize ya Sebujingo. Ennyumba eno ebalirwamu obuwumbi bwa sente obuwumbi 5 okusinziira ku biki ebiri mu nnyumba eno, tekinologia na buli kimu ekyazimbibwa mu nnyumba eno. Ennyumba eno editekitinga ye nyumba gyotuukako n'oba nga tasobola kukozesa internet, okujjako nga bakukkiriza okukozesa internet eya waka. Ennyumba eno ya mulembe nnyo ddala ddala, era pastor agimalirako essente mpitirivu nnyo n'okuyiiya. Kakati Susan Makula ate we yajja mu nnyumba eno neeyongera okunyuma neerabikira ddala bulungi nnyo, kubanga naye yajja ne design ezize. Susan kumutwala okulambula ennyumba eno gwali mwaka gwa 2016 n'agiraba, wakati nga wali kukyaliwo ebimu bye bazimba, n'asalo n'agamba nti aa kino ekisenge kiinako ekikawe kiti, oluggi lulina kubeera wano. Kale kwegamba naye yaliko mu bapulaana abazimba ennyumba eno, kubanga yali amaze okukitegeera nti bagizimbira ye oba ye yagenda okugiweeramu, ngaawo omukwano gutandise okubanga ate gubasuza mu kabo. Teddy Nalusa Bujingo abaddewo nnyo mu bulamu bwa Pastor Aloysius Bujingo, tinokutuusa olunaku olwaleero ebintu ebisinga bye tulabako yabikola ng'aline Teddy Nalusa Bujingo. Nakutegeezezzaako era wiki eweze nzize nga nkutegeeza nti ebintu byonna bituyinza okukubako amaaso olunaku olwaleero, ng'ettaka lya Kanani, Radio Salt TV, Salt Media n'ebirala. Jjukira nti na buli district Pastor Aloysius Bujingo ayinayo booster ya radio oba ayinayo radio, era nga ne radio ze ezimu muwala wa Charles James Senkubuge amanyiddwa nga Pavin Senkubuge yazimaneginga. Pastor Aloysius Bujingo abantu basobodde okubanga ate agroominga nabo bangi, nti abantu muleme kutunulia kino kyokkola okuba yayawukana n'omukyala mufuule ng'omusumba omubi. Nzi nina listi y'abantu abamawulire abasomedde ku sente za Pastor Bujingo, n'abamu nga bakyalabirirwa Pastor Aloysius Bujingo. Nina n'abaana abamu bemmanyi nga babannamawulire naye nga Pastor Aloysius Bujingo yabawa emirimu mu Salt Media. Kali ebyo nabina tubigattagatta kiba kituzeeyo ku kibuzo kiri eri, nti tuleke nnyo omusumba okumukuba olw'okuba yafunamuko obuzibu n'obunafu bwa famire, ayinako ebirungi byakola. Nabadde tunuulirako ku muwala we amanyiddwa nga Doyne Gift Bujingo, n'agamba nti taata yaliwo nnyo kale mu bulamu obw'emabega n'okubawerera kuva mu primary secondary, kale lwakuba nti ye abaana aba Bujingo abamu babaddenga n'amagezi ate nga obulabirizi bw'abalokole bubayambako mu misomo egimu. Naye ng'era ebyo Pastor tata wabu yaita takiriza naye omuwala oyo Gift nakutegezaako nti onako olwaliyo kati sitanaba kufuka minister, naye nakutegezaako nti amanya erinnya lye lyerimu ku lukalala olwasindikibwa wa President Yoweri Kaguta Museveni nga baagala okuselekitingako o executive director wa Uganda Communications Commission okudda mu kifo kya Dr. Irene Kagwa, naye byagenda okudda nga pastor nga president alonze mukwano gwe amanyiddwa nga Honorable Nyombi Tembo. Era kirowoozebwa nti ekisanja kya Honorable Nyombi Tembo we kiriba kiweddeko, Doyne Gift Bujingo ali mu layini ey'okufuulibwa executive director, kubanga ebimufuula n'obusobozi byonna abiyina. Kale bimu ku bitonotono bensobola okukutegeeza ku maka gano Bwagooga, maka malungi matiribona aga Pastor Aloysius Bujingo yazimbe na mayumba yagazimba nga country home. So mulekerawo kubibungeesa nti gana maka bagazimbira Susan Makula, era maka ga Susan, maka gano siga Susan, era Susan tamanyi na chapa wawe kiri tamanyi na ntekateka zazitya kulaba ng'omusumba atandika okuzimba amaka gano. So nyumba yagizimba nga eyekijja kubanga Pastor yakirowoozaako n'agamba nti naye lwaki sikola ennyumba ey'omukyalo, kuba kakati wano ekitende tusobola konsideringawo ng'ekyalo, n'asobola okuba ng'ate babeerako n'okumanyagana naye ng'okumanyagana kwa mukyalo ng'eye Namayumba mu ifo gy'okugenda eye Masaka gye baava. So era waliwo enteekateeka nti ennyumba eno ey'omukyalo maama wa Pastor Aloysius Bujingo aveeyo eye mukyalo eye Masaka gy'ali ajja atandika okuba ng'agibeeramu ng'ennyumba y'okukijja ng'ennyumba y'ewaka. Naye olw'okuba nti mu kaseera kwa Pastor Aloysius Bujingo yali afunye omukazi Susan Makula, n'asawo n'agamba maama agira abeerayo mu eri ey'omukyalo wadde nti lwako yagirongoosa bulungi nayo simbi, Susan Makula asobola okuba ng'ate adda mugana amaka
amapya. Saba ndibaluza nti era bali abasudde ekitende era ono amuzimbidde nyumba matiti wona amazima tufugali nti n'ennyumba y'ekitende si ntono. Nayo nyumba erabikira ddala bulungi nnyo era ya bbeeyi. Naye tosobola kugikompeya linga na makagano age na mayumba. So bye bitontono byensobola okutegeezaako oba okugamba ku maka aga Pastor Rosas Bujingo amatiribona amaka agatemyango omuntu amaka agamasamasa bwe gati agali na mayumba ge yazimba nga country home ne mukadde kano tukidona ko lwaleero nga gafuuka ga Susan Makula kubanga ye mukyala we kakati ali mu maka biebyo bimbadde njagala okutegeeza naye nga nteeka musente esheka shirafo mukubireko ku 0703 7613 10 tojja kusigala kyekimu yeze sula flexible beera bulungi weraba.